sipo na ya so kasira ye 10 7 ze ya so ko kumuwa okumuwa emeke e billion ya 10 ze ya so ko kumuwa nda yingira nga kwata nupa jimuguza kasanya ni ye ya zaabu zine zaba abentebe abakoyile kisobe chente baba ita civilization civilization mambo akaumbi te kali abena kali era na atuna atura Nkwandiza na te gwe mukono gwafe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates omukuru Joel Ssenyonyi Kyadaaki avuddemu omwasi oluvanyuma lw'abantu okumutabukira nga bamubanja akawumbi kalamba ne miliyoni lusanvu. Joel Ssenyonyi bavuddeyo ne bamutabukira nga bagamba nti omukulu no yali asente za Uganda Airlines era nga kigambibwa nti omukulu ono bamubanja akawumbi kalamba n'emiliyoni lusanvu. Kati Joel Ssenyonyi avuddeyo n'abyegaana n'agamba nti okulwanyisa enguzi ate nayo ekulwanyisa. Joel Ssenyonyi abantu bavudde ne bagamba nti sente zino yagenda maaso n'okubanga ate azikozesa mu kuzimba ennyumba, mu kuwasaamu omukazi n'ebirala ebyenjawulo bye bagenda maaso n'okubanga ba kuzinga omukulu no wa NUP Joel Ssenyonyi. Kakati Joel Ssenyonyi avuddeyo n'abako kyayogera ku nsonga zino zigenda maso n'okubanga zitrendinga ku social media ku mikutu egy'enjawulo. Joel Ssenyonyi avudde na postinga ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti when you fight corruption it fights back. Mbu Ssenyonyi was bribed with 1 billion. Sorry, it was 1.4. Now we made a mistake. It was actually 1.7. And we have audios and evidence to prove that. They are now saying 1.7 because they wanted to match the other 1.7 billion service award. That's what the thieves in parliament, whom we are exposing, have resorted to through their propagandists. Up to now, we are waiting for the said audios. Also, someone needs to advise these fellows to be consistent with the figure they keep talking about. You can't say 1 billion today, tomorrow 1.4 billion, then the other day 1.7 billion. Be organized even as you spew out your propaganda. You will now see more protesters paraded and being ushered nicely into parliament against particular MPs or other hogwash on social media. Nonetheless, we shall continue to speak out against corruption by the thieves in parliament whom you all know very well. Greetings from Western Uganda. Today we are in Rukunjiri as we continue with the NUP countrywide tour 2. Omukulu bwatyo bwayogedde ku mukutu gwe ogwa X era ye avuddeyo n'alayira n'agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti alwanyisa enguzi mu ggwanga lino erya Uganda era ye tajja kuzikiza, ajja kulwanyisa ababbi abali mu parliament abagenda masono kubanga ate babba sente z'omuwi w'omusolo nga bazikozesa mu bintu ebirala eby'enjawulo. Ono si ye leader yekka wa opposition gwe bavunaana okubanga ate yalya sente z'omuwi w'omusolo. Omukulu omulala, omukulu Mathias Mpuuga, naye bamubanja miliyoni 5 era nga zino bazimuwange za kasimo. Wabula abantu bagamba nti zino sente za muyi w'omusolo, teri ddagala mu ddwaliro, enguudo mbi, abantu bafa buli lunaku. Naye ng'ate abakulu bano be baalonda ne babasindika mu parliament bo bagenda kulya ku sente, kwenyereza, kuzimba mayumba, okwegamba kukyusa obulamu bwabwe, kyokka ate ng'abantu ate be bakulembera bo bali mu kufa ng'embeera mbi. Stay tuned and don't forget to subscribe.